high. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. Ensi eno nga nfunda bannange. Daisy, toŋŋamba mbu oli ku nsonga za Musa ze zaakulese n'okola ki wano? Nedda Pounds, nsonga si za Musa. Ndudde ebbanga ddene nga mbeera wano, era mbeera wano ne Madamu Nisha, wano wenkola. Kyagala ogamba mbu luli obajja ewaka ng'osaba mulimu, wali osinziira ng'ova wano? Madamu Nisha, ogamba ki? Gyendi nyabo, oli otya? Ennaku. Bwetuli bwe tutya, ate tunaakola ki? Tulina kuguma bugumi. Ennaku ya Musa bannange. Madam Pounds, tugezezaako okunoonya Musa buli wamu. Ekituufu Musa akyabuze. Tumunoonyezza mu buli nsonda, tugezezaako okutuuka buli wamu wetusuubira, naye Musa akyabuze. Naye nze nyina endowooza nti Musa gyali, ali fine, with time agenda kulabika. Nze nkubuulire, okuva Musa we mwatugamba mbuno mulimu muyiggo gwa Musa, emirembe gyanzigwako. Musa y'omu ku bakozi beneenyumirizaamu. Emirimu tegikyatambula, nze nantidde kuba ndaba Musa waatali ngenda genda mu mabanja. Nabadde ndasitange naŋŋamba, Pounds, tuyimuke tusooke tutuukeko wa Musa tutegere ki ekiriwo, nga mpulira ntidde. Ekituufu ate singa tumanyi waali, era singa twamufuna, naye Musa atubuze, naye tugenda mufuna. Nze ndi mugumu. Nze mpulira neeraliikiridde. Kati yo nga poliisi we yo nga ye etuuseewa mu kunoonyereza? Era ebya poliisi obimanyi, of course twatwalayo case, naye buli w'ogendayoko okumanya ekiriwo bagamba tebanaba kufuna kikiddako, naye nga balaga bali mu kunoonya omuntu, era obudde bwonna batugumya bagenda mufuna. Kati olwo obulumi oli otya, mukazi munnange? Nze nno nabadde n'ekiteeso, era tunadde nkyogeddemu ne Nisha nga mmugamba bwe tuba nga tumunoonyezza mu balamu n'abula, tugozeeko ne mubafu, era nga ndeeta ekiteeso tugendeko ne mu ggwanika. What? Kyogamba mbu Musa ayinza okuba nga ali mu mokyale? Nze wamma ekyo nange nakiwakanyiza dda. Tekisobola kubeera kituufu. Musa tasobola kubanga mufu. Nze ndi mugumu, gyali mulamu. Kubanga nze omutandika okwogera ku mokyale, ngenda kukola nti awatali Musa? Ddala ddala ku mulimu, omulimu gwaffe tegusobola kubeera awatali Musa. Like buli kimu right now, everything is stuck, tetumanyi kikyakuzzaako. Kati otandika okungamba mbu ogenda mu mokyale. Ekisinga okuba nga kinkoze bulungi okuba nga namwe mukitegeddeko kati. Kati kansuubire namwe mugenda kweyongera okumunoonya ku Musa nga naffe we tumunoonya, kuba tubadde tumunoonya ffekka. Osanga namwe mugenda kwongeramu amaanyi mutuyambeko, kijaba kitukolera bulungi nnyo. Naye totya tu, nze manyi Musa gyali mulamu. Simanyi kyakukola. Ah, kaakati bannyinaase, mukyala wange, ndowooza tuwunzise nga tutegereganye. Ah, tugenda mu bannamateeka. Kati ekiddirira ndowooza kufuna balooya abakugu tusobole okulabika nti tununula amaka gaffe, si bwe kiri? Naye nga taata, jjajja ne basenga neeyanzizza obutandekereranga ne munfangako, neeyanze nnyo. Naye nga taata, jjajja ne basenga ebyo nga bikyali awo nga tubimalirizza, waliwo ensonga endala ezze ey'amangu nange embobbezza omutwe. Nga temunnatuuka wano mbadde ne mukyala Mujja, mukyala Inidi, mukyala Lutaaya, ndowooza mwenna mumumanyi. Mbadde naye wano musanze twakaawukana, alina ensonga gy'aŋŋambye naye mpulira engulumbizza obwongo. Mukimanyi bulungi nti tubadde n'ensonga etambula ey'okutwala abaana ku DNA. Naye ndowooza kati tugenda kutwala abaana babiri, Bayani ne Waluda. Ate kitya muwala, tuyinza tutya otwala abaana babiri bokka ku DNA? Ababo bokka. Jjajja ebizzeewo ebiguddewo ate bizibu. Ebiseera ebyo emabegako nali waka, mukazi Mujja n'ajja n'ankyalirako n'atusangawo ne Kuluthumu. Naye ne ndaba nga embeera za Kuluthumu zirimu okwebwalabwala, nze kye saategeera nga beemanyi bulungi, nga Kuluthumu agambye omukyala nti tabaako kyamwogerako yadde nti bamanyiganye. Ng'ensonga eriwo era essaawa eno Mwami Lutaaya tannaba kukitegeera. Aizo ne Bise si baana ba mugenzi, baana ba Mwami Lutaaya. Era Mwami Lutaaya engeri gy'ataliiwo ye tannaba nakimanya nti Bise baamumuggyako ne bamugabya ewaffe. Kati Aizo gwe tubadde tumanyi ng'owaffe naye takyali waffe wa Mwami Lutaaya. Kati avo kuba kutwala abaana ku DNA. Twala Layani na Waluda. Enju ya Kivumbi ejjudde obuvuyo. Kati Ssenkungu, era bino byampuna. Kati awo kikyetaagisa okutwala abaana ku DNA nga tutwalayo baana babiri bati? Nze senga sikirinaako buzibu, yadde nga neekakasa nti nze abaana abange baana ba mugenzi, naye bwe tuba tubatwala sirina buzibu. Aa, mukyala, olaba ensonga eyannemezanga ku kutwala abaana abo ku DNA, nze kutunuulira baana bano abajjanga batuyingiramu, nze ng'omutima gukinkubira guŋŋamba mmire wano waliwo ekitagatta. Naye tuba nga tutwala Waluda naani na Layani, aa mukyala, nze ne DNA abo abaana baffe. Naye kaakati nze nina ekintu kye nneebuuza. Kuluthumu akwata atya abaana abakulu bwe batyo n'abaleeta abateekewa nekigendererwa kye kigendererwa ki? Era senga twagenda ku DNA eyali tunnyonnyodde ki? Bannange ate ng'omukazi mukalu muzibu, bannange omukazi nga mulungi nanfaako senewunya ne kyeyabadde abala. Banyinanze ne bwe mulaba nsiriikiridde, mukyala wange tonyiiga, tonyiiga. Ate nga nyiigira ki? Jjajja w'abaana tonyiiga. Naye abakazi, nkiddamu, abakazi muli sitaani asooka. Bannange si ffenna. Bulijjo ku lusuumu musota oguli mu nju ya Kivumbi. Abakazi musota gwennyini. Tetumanyi oba yabadde abala kaki, wabula ekikoze obubi lwakuba awaka Layani yatonzeewo, kuba singa tubadde tukyaliwo twalisirise ne tulaba abakazi. Mwana wange Layani, amasimu obwedda genkukubira tusisinkane, onyambye n'ojja, ndi musanyufu. Diru yaffe yayiseemu, weerabidde nti nze mbadde muwagizi wo. Mpulira essanyu kuba nawulidde nti obunaku baatuwadde obwo busatu. Ndi musanyufu okuzaama kati. Nenkukubira tusisinkane. Nze ontemere. Nze mpaayo okusinziira ku ssente ze baatugambye ze nawulidde. Nawulidde 3 million. Kati nze mpaako busamambe. Mpaako miliyoni aka. Ye lwaki neemye? Mpaana. Naye aa engeri gy'oli mutabani wange gwe nkwatagana ennyo naye ate gwe njagala. Paaka. Kati gano abiri gobadde ogenda okunnyongerako gakozesa ebirala. Naawe ebyekivubuka weejaake. Kuluthumu, Naye ani ompisa erinnya? Lekera okuteeka ebintu ebyekisiru mu sente. Omanyi bakola sente? Omanyi bakola sente? Sente nzimanyi. Nkwate 50 million, 30, 40 nga kuwe gabukozi bwayi wakoze eki? Eh, eh. Weerabidde nti nze ndi nze naawe tuli tuti. Wa we nakuteeka n'oreflectinga nti obadde okola bwoti, oba otunda kino oba otunda kino. Lindako. Tubadde nga tutambula ffenna nga tomanyi ki kye tuliko. Kati gwe kankubuulire, atalina magezi asootundawo? Ah, tasobola. Ensonga lwaki twagasa obwongo aba? Mwabugasa obwongo babiri. Kati lindako, gwe amagezi g'olina geewe, naawe otundewo tulabe oba olina amagezi. Tundawo. Naye ani? Tobanga ogenda kumpitamu akanaana. Nja nakuyitamu ogumu ekitundu. Tewali sente ze ngenda kuwa. Gwe nakugamba, singa tegyali myaka, singa kati oli ku sente olya. Myaka gyokka gye gyakugjamu. Singa kati oli ku sente olya. Mukuwe sente 50 million zaaki? Weerabidde nti tuba nze mbadde muwagizi. Nedda nnyabo. Saakugambako nti njagala bawagizi. Ekyo gwe wakyewa. Naye ani nzikakkanye, kwegayiridde, nyamba ompeeyo kasente mwana wange, nyamba. Teweetaaga nakufukamira. Nze Nze nakugamba- ngende mmaleyo. Singa si myaka, singa si myaka, kati kokimye sente mbadde nkuwawo 10,000 ekiro eki. Sooka oleke 10 kiro. Eh, kiro kimu, naye nga bwozze nti oze kufuna sente, kwata Naye- transport, eh? Kuno mutwalo. Wavudde bweru wa ggwanga nti oyagala nyingi okusinga Kimye kaawo? Transport. Kale leeta, tozaagala. Fe abamanyi bwe bakola sente tumanyi ekyozikozesa. Naye ani ogenda? Kati gwe nze nakugamba ekintu kimu, myaka gye gyakugjamu. Singa si myaka, singa kati sente ofuna. Eh, Muwala, olaba ensonga ze tubaddeko eri ne Ssenkungu ez'okugenda mu mateeka si mbi, naye amateeka gatwala ssente nnyingi n'obudde bungi. Jjajja, nabyeraliikiridde nadda. Bitwala essente, bitwala obudde, n'owunzika nga n'ekituufu tokijjeeyo. Nga n'omuntu gw'owawaabidde aleese empapula z'enfu n'akusingirayo, anti bagamba nti naakusinga akubya gw'okutte. Kituufu, jjajja. Kati nze awo mbadde ndeetedde ensonga yange. Etya, jjajja? Nze nnina ekkooti etali eyo ey'abasenkungu esobola otuyamba ensonga ne ziggwa mu bwangu ku ssente entono ennyo. Jjajja, wagiwulirako, wagigezesaako, obijjawo ebyo? Kati olaba nze wali wenkolera waliwo omugagga eyajja n'asasulawo atwalewo nga ngobawo, naye omanyi ekyatuukawo? Eyo ekkooti ye yannyamba ku nsonga zange, teyaddamu kujja yadde ogamba mbwa ngobewo. Ate ye ye yajja n'ambuuza nti ayagala okukolera wano akola ati. Nga yasasula? Nga yasasula. Naye jjajja, ebyo byonna nga biri awo, kati omwana yakutte essente z'abandi n'azitwala, ezitali mutwalo, egitali ebiri, obukadde bw'essente. Jjajja, kiri ekifo kyaffe okimanyi? Nkimanyi. Kya miliyoni bikumi na bikumi, nti oli yeerabira essente atuyiteko tulabe bulabe. Byonna mbimanyi muwala, naye oyo yennyini gwe twetaaga okukwatako olw'ensonga yajja n'agula ekifo ng'ewaka waliwo abantu, naye talina gwe yeebuuzaako. Naawe omwana ssente n'agenda nazo. Kituufu, enju etaali kifulukwe yalimu abantu, n'akwata essente n'azisasula nga tazze kutwebuuza. Hey, kati kankweyo example endala. Waliwo omulala munnaffe, munne yamusapulayinga ebintu n'atamusasula, naye omanyi ekyamutuukako? Buli kiro amajambiya pa pa pa, nga bukyajjudde embale, nga talina mbale, naye ng'akeera ayina obulumi buli wamu, ng'afa obulumi. Bwe yadduka yeetambulireko, bamugamba olina ebbanja, genda osasule munno ssente ze. Yajja afukamidde asasula ssente. Wangi jjajja, ensonga bw'eba yeeyo, kuba kyembadde ntya ate munnange, yadde omwana yakoze ensobi n'atunda, naye era asigala mwana. Naye bwe biba tebimukwateko, kuba n'oli yakola ensobi, enju teyasanga kifuluku. Naye bwe biba nga jjajja ewantu eyo wanaatuyamba, kyetaaga ssente mmeka? Laba nno omuwala, olowooza ssente nnyingi? 100,000 n'egyo 12. Leka omuntu omukulu kuŋŋamba nti jjajja ogenda kuyiga okulimba. 12,000 gigonjoole omusajja asirike obukadde bw'ensimbi. Ate ezo nkugambye na nnyingi, ziyinza n'obutatuukayo. Jjajja. Wangi. Ngenda zinoonya, naye kati gwe bw'oba oyina ekkooti ng'eyo, gw'olowooza ye yatudde tamanyi, ye talina kyamanyi? Ayinza okuba ayina eyiye, naye ono owange tasingika. Mulamu, bale nsaba muyimirire twogere. Kale mukyala. Kakati taata, ensonga zetubaddemuko wali ez'okugamba nti tufune balooya abalungi, badde nsaba tulina ensonga zetwogeddemu ne jjajja, tukiweemu ng'ewiiki. Bwe binaaba tebitambudde bulungi, oluvannyuma tulyoke tukikwasaganya. Mukyala, oyawula wakati w'ennaku 3 ne wiiki 2? Gisebo. Omuntu oli wamwetegereza bulungi, wamulabye obusungu bwe. Kakati bw'olinda ekintu kino okuwola n'ogaa nti ate tukiweemu wiiki 2, ate nga bakuwadde ennaku 3. Wiiki 1, wiiki 2, wiiki neba wiiki 1, nze mpulira nga saagala, njagala tutandikirewo. Okusinziira ku nsonga gye twogeddemu ne jjajja, badde nsaba tukiweemu koko. Nze mpozi mukyala sigenda kwawukana nnyo ne babasenku. Nze mpulira nga ntiddemu ku nsonga eyo. Okusinziira wannyonnyodde nga tuli waali ng'oli mu kutya, ate kati essaawa eno ng'ogamba wiiki 1. Nze mpulira neeraliikiriddemu. Senga, okusinziira ku nsonga ze twogedde ne jjajja, jjajja ekyamuweesa erya jjajja teri bukulu eri butava eri Katonda. Badde nsaba tuzimulekeremukko ensonga ezo. Twesige jjajja. Jjajja yali mu nsonga ezo. Kitegeeza nti tusooke tumuleke azannye paati ye, naffe tukulinde. Bwe wabaawo ekisobye kyonna tetwagala tunenyezebwe. Nga Mukama ye mubeezi waffe, tewali kijja kubaawo. Nsonga nze nzikwasizza jjajja, tuziweemu akalo. Muleke jjajja azannye paati ye, si bwe kiri mwannyina? Kiba nga kye kisaliddwawo. Waliwo ensonga endala? Tewali ensonga, jjajja nzikwasizza. Kale musiibe bulungi. Tunaalabagana. In the village where the stars collide, Lutaya's greed could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy